Tuli ku National Agenda ku Urban TV ejja kuddibwamu enkya ku ssaawa nnya ez'okumakya. Tutunuulira ensonga z'ebyobulamu. Ebyobulamu bitambulira wamu. Waliwo omuntu omu twali tusoma n'agamba nti ebyobufuzi biri buli wantu, biri mu byobulamu, biri mu byenjigiriza, nti buli wamu waliwo politics waawo. Dr. Mirembe. Yes, sir. Muddakiika nga 4-5. Olwaleero bwe tutunuulira mwe ng'abasawo olwedde abakulu mwe mugenda okusomesa okuyambako bano okubafuula abakugu, eddoboozi ly'abano mulina we mulikwatidde ne mulituusa mu bannabyabufuzi? Kuba bwe ntunuulira mukyala Cheng gye yagenze mu kakiiko ka paalamenti ka byabulamu, mwenna mwe bwe mugendayo nammwe ne muwagikayo ensonga yammwe nti nedda oli yagambye tekisoboka babasaze obuwumbi nga 7+. Nedda ffe tulowooza kino kye kisoboka, temu eddoboozi lyammwe teriwulirwa? Neeyanziza nnyo mwami Kaaya, ono ajja kuba mujulizi wange. Baade bateeseteese kubanga bangi bawera n'2,000 baade bateeseteese okutambula mpaka ku paliamenti. Ate bonna bangi baabaddewo nga baliri mu medical school. Ffe twakulemberemu okubawooyawooya ensonga twongere okuzoogerezeganyamu ne gavumenti na buli gwe kikola ki gwe kikwatako. Era mu bwangu obwo twawandise petition bo bennyini gye bedraftingidde ne tugitereeza ng'abakulu baabwe okubasingako. Ne tugitwala tugikwase Speaker wa Parliament. Olw'ensonga honarebo ono be batematema ensimbi zaaki zeggwanga, so Parliament nkulu mu nsonga eno. Naye nga tetunnatuuka wano eno, ffe nga Uganda Medical Association tuzze ebbanga lyonna twogerezeganye ne gavumenti mu buwandiike, mu meeting, nga tugiwa ebiteeso eby'ekikugu ebinoonyerezeddwako ekimala mu ngeri y'okusasula abantu bano, engeri y'obawamu promotion, engeri y'okulaba nti bye bakozesa mu malwaliro mwebiri. Era walaba mu 2017 wano ensonga emu gye twasimbako nga twateekawo okwekalakasa okutaali kwangu. Ensonga emu gye twasimbako twali twagala eddagala budget ya National Medical Store bagyongeze. Bagyongeze omwaka ogwo ne batuwa pulaani nti egenda kuba eyongezebwa buli mwaka. Ekizze tekikolebwa era twawuliddeko n'amawulire agalaga mu budget estimates nti bano bali mu kusalako budget. Era njagala okutegeeza bannayuganda bwe banajjanga eddagala eribadde liberawo ettonolonga nalyo terirabika, tebabuuza abasawo, babuuze bammemba ba Parliament baabwe, babuuze government. Kubanga ba MP balina bano bannaffe nga beekwata ku nsonga, waliwo ensonga ze tuyita ensonga ez'awamu, nga bwe bakkiriziganya ekimu nga bayongeza emisaala gyabwe. Bakkiriziganya ekimu nti ku nsonga z'ebyobulamu bwe kiba ekintu ekikoleddwa mu butuufu ekinaakolebwa, ekintu tekiyita. Lwaki ekyo tebakikola bannaffe? So tubasaba ekyo kisooka, bwe ensonga tuze tuzibannyonnyola, tunnyonnyole, tuwandiise empapula. Tewali speaker okuva ku Speaker Rebecca Kadaga, Jacob Oulanyah deputy we, Jacob Oulanyah speaker, ne bano bannaffe abaliko Honorable Taibwa ne Honorable Anite, tuzze nga Uganda Medical Association nga twogera nabo. Era twafuna obuzibu, waliwo abantu abajja nga tebakolera ku nnono za kisawo, kuba ennono z'ekisawo si za Uganda, ennono z'ekisawo za nsi yonna. Omusawo ali mu Uganda bwe yeeyisa, omusawo ali mu America bw'alina okweyisa, omusawo ali e Congo bw'alina okukola ki okweyisa. Ennono zaffe si za nseemu, kubanga obulamu bwe tujjanjaba bwa mulundi ogwo. Omumerika bw'afa aba afudde, munnayuganda bw'afa aba akoze ki? Afudde. So that's why ebintu ebitutwala byonna bibeera kye kimu. Naye njagala okwogera, Honorable yatugambye nti bajeti oluusi correction zigaana. Yes, mu bulamu buli omu asetinga target sometime ne zigaana, naye mu osetinga target ne zigaana, ekyo ekitono ky'ofunye okitematema n'ofa ku nsonga semasonga ku bibadde ogenda okukola, n'otandika okusuula ng'eryato bwe liba libbira
nibajjamu ebibatisse ne babisula era tono erisigalawo abantu ne basigala nga baki balamu tebasuula bantu wala basuula miki migugu era bakugamba bw'oba mu lyato totuula ku mugugu ogwo tuula ku gwa munno kaakati kyemba nkugamba yes kyemba nkugamba nti government parliament y'eggwanga executive y'eggwanga eno ensonga nkulu nnyo olw'okuba nsonga nkulu nnyo tetuyina kubanga tugiteesaako na wano wabula twandibadde bano baatuuse dda ku site sokola nga parliament enoonya wawo egenda otema wawaddewo ebizimbe bye tugenda ozimba no tusooke tugyeyo ezo nga pulezidenti wa ggwanga osanga ali mu kulowooza nti ku bbiriyoni emu ba bbiriyoni ebbiri ezisaasaanyizibwa buli wiiki mu state house twefirizeyo wiiki mmeka twongere ku bajeti eno owulira nga aba security bannaffe kutiya gaasi gwe tugenda okugula tukendeezeeko kyenkana ki tugate waneeno bannaffe abali mu ministry ez'enjawulo abagenda okugenda ebweru hunalebono yakyogeddeko trip kize tusobola okukansolinga ne tuteekateeka meeting ne bali abali eri ne tukolera ku zoom online sene zino ne tugatta waki wano lwaki fenna ba MP bano abali mu executive balondebwa abantu fe tetujjanjaba bano ba honorable tetujjanjaba mama wange oli gwe nalise bukunge maokota banani abajjanjaba bagenda India US Germany anti yali takyamanyi nti awaali yaliwo era twalabye olw'okuba nti ensonga eyo yali nkulu twalabye nga waliwo bajeti awo ey'amangu etaali mu pulaani eddwaliro ero eryali okumpi lirerezibwa omukulu so noolwekyo nedda kammaleyo so naw abantu baffe bano badokita bano bakolako omwaka mulamba bannansi bano bono bakolako gavumenti yeetaaga na sente zisukka biliyoni ataano just 50 for the entire year we are not talking about per month for the entire year kubasasula nga babasasula buli mwezi nga tewali agenda kujja ku street kugamba oba kujja nti bannange sirina renti sirina transport just 50 billion 60 billion chiwede eno pocket change ya government yaffe this is pocket change kamaliyo oyinza okutamba mu so njagala okumaliva agulunga nga government director general w'ekitiibwa Dr. Mwebesa deploy all these younger people to the minister naffe tugenda muyambako nga Uganda Medical Association tukwatire wamu tuteeke baganda baffe bano ku nninga ba MP banoonye sente zino ninabo nga tetunnabateeka ku nninga tubasaba bamanye nti obulamu bw'abalonzi baabwe babutadde ku nninga n'olwekyo batuyambeko banoonye sente zino we ziva oba baleeta supplementary budget bagireete bagiyise nga mmaliriza ŋŋenda kuddamaliriza nja kuddiza omukisa nja kuddiza omukisa kaso bw'otunuulira tugende ku kifaananyi kinene kubanga paalamenti yaffe yerina ekijambiya egenda etemaatema enjovu yaffe eri gye wayogerako ekijambiya ekyo bo nga basirise bwe bati bakirekedde mukulu eri waggulu yeka yeetikka enjovu ye yamanyi oba yonna akwata mutwe n'aguteeka eno paalamenti yaffe owulidde omu ku baali abazannyi baayo abaamaanyi abaakakyangako nga bakyangira ttiimu ya paalamenti nga batuuka n'okutikka omuwagizi ku miliyoni 18 naye nga ttiimu y'eggwanga yo tebagitikkira bawagizi twesasulira tikiti zaffe kati teebereza singa ttiimu y'eggwanga yaffe yeyali esobola okufuna emiliyoni 18 buli muzannyi singa tetuli baamaanyi nnyo kyandibanga nakyo kyalemesa abasambi baffe okukola obulungi era kyova olaba omanyi anagoba ku nswa akugamba toli omulalu naye bannanga abatulaba abali eyo singa mumanyi obukulu bw'okukyusa obuyinza Magufuli mumulaba oyo essente ze ez'ebikujjuko
ngalido wa president yagamba bazirongose mu eddwali lyali loko bwe bali bayimba aba bali ganyulwa mu bagamba nti ebyale majjaka ya Kikwete okukola emyaka 10 Magufuli abikoze mu myezi egi ebiri kuzzaawo ki dwayo buli mukulembeze ayina byayagala ennyo ojja kusanga olinga security agifiirako omulala ng'enguudo azifiirako ebyentambula omulala ebyobujjanjabi omulala ebyobuyigirize okuyigiriza abantu kati buli lwatufuna omukulembeze emyaka 10 ayina byasobola okutuwa n'agenda omulala n'akola ki najja akumukatwalire Jenomu 7 zesikuwalana naye bw'omanya ebintu ebyo obukulu bwabyo gw'olina by'oyagala ate weegendereze nnyo ebintu bino omuntu ajje nga ddala alina ky'agenda okwongera ku ki ku ggwanga kansi eriyo n'ababaka ba palamenti nga kakati ali mu myaka 50 palamenti yaffe katukitwale nti myaka 30 ali mu palamenti oyo naye nga ate bino byonna bijja naye nga bimuyitako n'abeera ku bukiiko obw'enjawulo nakavaako n'agenda ku ebyobulamu omwaka ogujja n'agamba nze nali kyamanini w'akakiiko ka finansi naye omanyi empologoma bw'efa n'akamyu ne kafa ate akamyu kayinza obutafuna nnyo mawulire wabula ki empologoma kati owulira ono bwanyumya ku supplementary budget ey'abasawo ne ng'abawulira n'olugero lwona ali mu byawa kayima ne wango gwe bawa supplementary budget ye state house esula yo mama na tata teriyo na bana naye yo sente zayo zigwayo ne bajja era abatudde mu parliament ne bagamba nti supplementary budget enongo okunyongereza mujiwe kyanya yekole ki nkulu nnyo naye si bya bujjanjabi kale nno omukulu atudde mu buyinza akyayina ye waatunula waalaba walabe sente y'omuwa omusolo weesinga okusaana okugenda so si ku nsonga zino nabwe kiti asaana kumatizibwa nti munnanga bannansi beetaaga okujjanjabwa nabwe kiti omulaka tuguteeke nnyo ku kutereeza ensonga y'abasawo abasawo babeereyo mu malwaliro omusaayi tubeere nga tugulina eddagala okimanyi engeri gye tuddukanyamu emirimu ekwewuunyisa okimanyi nti batera okufuna sente ez'okwokya eddagala ng'eddagala liremye okutuusa gye baagala lituuke awo nawo waliwo obunafu administrativele enzirukanya y'eddagala okulitambuza oddituusa gye ririna okulaga waliwo abaali baagala asonyiwa okuyingira mu baali beetaaga ddagala lya musujja bwe baabatwalira consignment baabatwalira nga ya bigenge nga basibye kirala ng'omukyala eyaweeka akabwa mu kifo ky'omwana kakati ebimu ebibireeta nsonga za bulyake obulabbayi n'obukenuzi nti n'abo abalina okutambuza eddagala balitwala bati kubanga nammwe abasawo ate nammwe mulina ekizibu nemubba omusaayi nemutunda omusaayi ng'ate bannayuganda be baguleese ante mu buveemu obusawo mu bukole ki baba bafuna ntono babuveemu buveemu bw'oba toli mumativu kubanga kati olaba mwannyinaze ow'emmamba mwannyinaze ow'emmamba olwaleero ogamba nti waakiri bantwale mbeere nga nkakasibwa kitegeeza nti n'akatono akasooka tekannakola ki tekannajja olina kusooka n'ofuna ako akatono akasooka ne tulaba ekiddako naye sente namba bufiga era ojja kusanga nti emiliyoni emu bw'etakumala n'ebbiri bwe bazikuwa era obwetaavu bwazo butuuka n'ennya era zituuka ne zitakola ki ne zitamala naye tufunye ebizibu mu bulyake n'obulabbayi abantu anti nkezaako kulaga butali bumativu bwabeenyaremu balinga omusajja omuyonta anywa amazzi ag'olunyonyo gyakomuganywa enkalamata gyekoma omweyongera ze figures omwo abantu bajja ne batuula mu bifo nga baakimanya nti teri sente nga nammwe bwe mujja nga muwulira bannammwe bwe bayikaaba
Golowoza abasoma obusawo abato tebabalengera bwe mwekalakasa bwe baba kubatiya gas ne bagamba baagala ki busawo. Sooka ofune calling eyo enywere okole emirimu egyo nga bw'olina essuubi. Tutandikira awo. Omulimu guno gw'olina gwe gugenda okukuleetera omulimu ogukola ki oguddako. Sigambye nti olw'okwagala ensi ate osaanye okwerya enkuta. Tetwagala kwerya. Tubalansinge kuba ssente zino zirina okujja ewuwo ate zaalaze waani. Lwaki omulala azirya ng'ate zirina kujja wuwo? Empeera yo gikaayanire. Ekibuuzo. Empeera yo gikole ki? Empeera yo gikaayanire naye ate bw'omala okugikaayanira ogume oleme kutubba. Yes. Oleme kunyuunyunta balwadde. Yes. Nga weekwasa nti empeera ntono. Bw'eba ntono nga tuli mu mativu nayo lekulira ogende. Ekirala mukulu kaaya amawulire agaluma gajja ennaku ezo oba wiiki bbiri oba emu nti akavubuka ak'emyaka 18 kagenda ku mutimbagano ne kakoowoola bannansi abasawo mbu bajje kabawe emirimu era ne bagamba nti kaabatuusaako ogw'obuliisa maanyi mu bitundu by'emukono eyo temugawulirangako ngaliwo ekyo kiraga obusoberwa desperacy eri mu basawo baffe. Kakati gwe nga gavumenti gwe twawa obuyinza otulabirire bw'olaba bino nga bigenda mu maaso leka kutunuulira butunuulizi kali akalenzi wabula manya nti ensi eri bubi bwe baba ng'abantu baffe abo abasawo abasomeseddwa basobola okuwuddisibwa akavubuka ak'emyaka 18 okubawa emirimu nga bannansi abatendeke ne bwe baba nga tebannafuna ki lukusa lukola mirimu kiba kibi nnyo eri eggwanga era si kirungi kuwulirwa. Musawo Nankya, otunuulira otya muli wakati mu kusoberwa mu kuyita kusoberwa nti mwamaliriza pate mwazirya ku byalo babayita musawo nga naye n'akalwaliro k'oku kyalo tekasobola kuyita kubanga tolina bbaluwa ekulaga nti wakakasibwa okujjanjaba wadde okugaba panado newankubadde nga wano amagezi kirina weetaaga bwetaazi kati hands on kubeerawo nti kakati kino oba wakuula linnyo kwata kino leeta kino option weeri oba muyinza okwenyigira mu nkola yokuga nti nze nsula kankwe ekyokulabirako nti osula mutundwe naye mulaga akuli kumpi osobola okgenda n'okolera emulago sente zino nga bwe zijja empola oba nabyo tebikkirizibwa. Webale nnyo mukulu kaaya. Ensonga eyo engeri gye ngitunuuliramu. Ekisooka wano mu Uganda buli kimu kya ssente ka njogere bwentyo. Twandiyagadde nnyo okugenda mu eyo enkola naye ate tekigenda gasa. Muzadde wange amaze emyaka 4, emyaka 5, emyaka 6 nga mpeerera ayagala nfuuke omusawo. Ne muguno omwaka ogw'omusanvu, ogw'okutaano oba ogw'omukaaga nga ndi mukukakata ate nsigale eranga mugamba maama mpaayo ebiri mpaayo etaano. Ebiseera ebisinga bannayuganda kyetwerabidde nti omwana yenna buli lwamala okusoma n'amala digrii nti shanita amaze digrii senga ffe abazadde tutuuka ekisaa ne tugamba oyo kati mutadde kubanga naye aba ayinayo batoobe abalala ate era muzadde we baayagala ki okwata ku mukono kati awo tusabira gavumenti nti wadde twagala nnyo okkola naye tusaba batuweeyo kwaka akasente ketuyita ka allowance. In fact ogwo si musaala ezo sente zituyambako buyambi nfunyeyo ku kyokulya nfunye ka transport nfunye wensula nfunye ka airtime wembanga nange nganze shanita ndwadde kuba tukimanya eddagala erimu lyo sigamba nti eddagala lyonna mwerimu malwaliro ga gavumenti nina okugendako mu kalwaliro ka private gula eddagala bweriti ne bweriti neekole sinejjanjabeko ako akasente akatono ketufuna si musaala kajjanga allowance nti katuyambako mu daily life okubeera nga wadde mmaze okusoma ndi mukukakata neme kufuuka mugugu eri muzadde wange okugattako kushashanita bwe tuba tuli ku ssomero nga tusoma ogenda n'osoma oyinza okuba ne lecture za ssaawa bbiri olunaku nekiggwa
osobola nokukola ebirala nze ewaka nze first born nina batobange mukaaga abanzirako niwe nali ndi ku university nasobolanga okuyambako maama ku fees mwe nali ndi mu internship nali sisobola kubayambako nga n'emitwalo ensambu ebiseera byo lwali tufuna tezisobola kummala era nava bwa wakati awo time eyo nga nakava ku university wakati w'okuva ku university nze Kampala manzi nasomera iri mbala university degree yasooka bachelor ya surgery ne bachelor ya medicine twasooka sula mu apartment kubanga twali tulina mu akasente kafakaki bwe nalali ga internship nenva mu apartment nenzikirira eri mu buyumba bw'abantu bawansi bamenya mu nju yange emirundi ebiri sisita wange akina olubale olw'ensonga sente zaali tezikola ki kugezaako kufitinga mitwalo nsanvu jjukira kyenkugamba ng'okola kyetuyita medical internship toba nakadde kakola kirala kyonna okugyako okunaaba okusenya amannyo n'okukyusa engoye so ekyo ekya volunteership kyandiyambye mu situation ziri endala niye wano by nature waliwo kye muyinza mwenga abasawo ne mugamba nti nawe that tetusobola kugenda mu malwaliro ga gavumenti waliwo kaya medical center esobola okutwalayo by interns 10 waliwo kafero hospital esobola okutwalayo by interns 30 mwami kaya echo temusobola ki negotiating ne mugamba nti kati gavumenti muba mukola mutusindikire abasujwa okwasesinga bano finally mwami kaya twatuza olukiiko lw'abaana mawulire ku lw'okubiri lwa wiiki eno. Ekimu ku kye twategeeza gavumenti era ne tugisaba eggulewo placement zigende mu malwaliro ag'obwannannyini. Lwaki? Okugula kugenda mu bwannannyini tekigenda just kuva out of the blue. Internship is not a local thing, eno international practice. Techuka by just my thinking, actually me, even if I'm a doctor. It changes by a policy, by a law. So wano wetuli, tusobola okuba ne short-term goals, mid-term and long-term goals. Bino wena twabiwaayo tubiwadde government ebbanga lyonna. Kye tusobola okukola kati, government kwe kufuula ebyobulamu priority. Government eno emyaka abiri n'omabega yagamba Mabuja declaration egenda teeka ebitundu 15 ku budget y'eggwanga mu byobulamu tetusukkanga bitundu 8 okuva olwo government eno kamaleyo kati wabaddewo abagamba wabaddewo abagamba ndinaabasawo bana 12 bangi ekibuzo kiri nti eggwanga libeetaaga bate libeetaaga ansi eri nti eggwanga likola ki libeetaaga kubanga gavumenti ne bwesalawo olwaleero nti buli musawo aliyo tumuwa omulimu mu malwaliro gaffe musigalamu gaps kyekisooka naye tekigasa kufulumya bangi nnyo be tutasobola kukozesa so twategeeza gavumenti emyaka 5 emabega tuteekewo kaapu ku admission tumanye nti tugenda ku admitinga abaana 10 tumonitaringe nti ba progress nzo 10 katusigazaako 7 abamu bavuddemu abalala basigaddemu mu kirasi n'ebiki ebiki kati mukuteekateeka gavumenti enenge n'otuuka mwaka nga guno ng'emyaka 5 emabega yamanya potential number of people to plan for ne currently plan eno emanyi lwaki no kyavuddeyo kati babadde bamanyi bagenda funa abantu nga 10,000 owulira 15 out of the blue nga balaba 12 eggwanga liberawo litya nga abasawo abafuluma lyekanga bekanga ng'ate ministry y'ebyobulamu education yeriwe bama so njagala kamalirize bwenti ngenda kuwa omukisa njagala unalibonaje onalibo njagala tutunuulire tulina amalwaliro ge tumanyidde ddala nti gazi gakola bulungi amalwaliro agali ku mitendera oba ku misingi egy'amadiini yonna gye gali I can say gakoze bulungi osanga agabasiraamu agabakristaayo abaorthodoxi abakatoliki tewaliwo kuba kyonna era kigenda muteeka nga bwagambye tukoze ennongoosereza nyingi mu mateeka mangi kino tetusobola nakyo kukirowoozaako ne tugala tukoleyo etteeka erisobola okuwa
okugulawo nti amalwaliro gano omwana agenda okuva ensambya, agenda okuva erubaga, agenda okuva eri kibuli, abo abatumutadde namungona kwadde kyakulabirako agawano gemmanyi nti omwana ono aba musawo awedde emirimu. Ekyo nakyo ne tumanya nti gavumenti tugiweuddeko kwai eddwaliro gye tumusindika lijja kuba limufaako buli kintu. Ojja kwesanga nti amalwaliro galina agamu agamba g'abasawo. Ekyokulya weekiringa, omusawo ajja kwetaaga ssente za kyaggulo, ssente zimubeezaawo. Bagala obadde weetaaga obukadde bubiri, tujja kuwa ennyumba n'ekyokulya, tukuwa kamu abiri. Ekyo nakyo weekiri. Tuleke abaana bano abamaze omwaka omulamba nga bamaliriza nga batudde waka. Oyogedde bulungi ate nsanyuse ng'omusawo akyogera ng'agamba nti baakiwonayo. Lwakuba nti tatubuulidde baddibwamu ki. Ekya placement to private hospitals over private health facilities. Echo kyali badde solution. Bukibanga teeka liryetaaga okukola mwennongoosereza. Ekyo nakyo kisoboka. Lwakuba nti tatubuulidde kikiki okuddibwamu kwali ki. Kubanga ebyo bya kikugu. Kati bw'oba oyogera ne bakugu banno muba mubimanyi okutusinga. Bwe tunakwata wano kiyinza tutuusa wali. Yadde kisolovinga kino kiyinza okuleeta ekizibu kiri. Naye bw'aba tewali kizibu kivaamu, lwaki tetugenda nakyo? International obligations tunaaba tukyaze tuukirize. Tetugenda kufuna bizibu. Kakati bwe tubanga ekyo kinaatuwa solution. Kuba kati mwanyinaze abadde ajuwinga wano nadde njagala ku interjecting. Bw'ogamba nti essaawa eno mpaka nga gavumenti ereese ssente gw'ofiirwa, gavumenti enakugamba nti tejja kuleeta gavumenti bannayuganda bali mu kubeetaaga obuweereza bwono. Anti nkubuulira essaawa eno yadde yabisoma tasobola kubaweereza. That is the law. Kyengezaako kujjirayo gwe watunyonyodde mpaka ng'afunye license tajja kuweereza. Anti nze njogera kubajja mu public facilities. Mama wange jagenda kiwa yaki neri kisaawa eno. Gavumenti ekugambye tetuganye kuleeta ssente nezigenda kukeerewa. Ez'omwaka guno ziweddewo nga mwe temugenda kubaamu. Ez'omwaka ogujja zigenda kutandika, lirize esooka ejja kujja mu August. Kubanga omwaka gutandika mu July ogw'ebyensimbi. Naye with experience badde mu gavumenti manyi nti olumu n'emisaala egya July gikeerewa. Era bwe twabanga tugenda mu mwezi ogwa June, wetegekera akasaala n'aka July. Kubanga eza July baba bakya transition ey'omwaka. Kakati nti ne mu July tujja kufuna ssente ezo. Ziyinza kujja mu mwezi gwa munaana. Ogenda kugumiikiza obeere waka, ebbanga lino lye baakuwa ery'omwaka tegifuuse ebiri. Wabaawo engeri gyesobola okukubawo ekiraka ng'otuwadde amagezi nga kiri ky'ogambye nti singa mututwala mu ga private. Aga private gali regulated by government. Still tusobola okumanya nti omwana ono kye twali tumwagaza muli a government akifunye muliri erya private. Naye na kino tewaliiwo sijja kozesa kigambo poor planning, naye kankozesa oba ekigambo obutawanyo obutasoosowaza. Kankozesa ekigambo kusoosowaza nti mu gavumenti nga tupulaninga waliwo omuntu kiwandirowoozezza nti kyankizo. Kankozeyo emabega mu 86 gavumenti eno nga eze yakulembeza ekigambo ky'ebyobulamu neyogera ku kigambo the five killer diseases. Ekyo mukijjukira bulungi nnyo nti baasalawo okugema. Era olwaleero okusanga omwana owa poli nti afudde polio oba alina polio olwawo nti yasoosowaza ekintu bwe kityo. Waliwo ekiseera we yasoosowaliza ebyobulimi ng'olaba n'esoosowaza amagye netugamba egenda gafuula professional. Ddi lwe twali tuwuliddeyo nti kaakati kusoosowaza bya bulamu? Kuba kakati omusawo ono yatandikirwako. Nze kaaya bwe nnaagenda
gwe ntandikira ko nina gwe nabadde ndaba omusawo we mulago ngagama ati abo mukazi ali tebe batandikira ku musiku mulwadde azenga atonya omusayi yes kubanga fetujja ruva nyuma omayi mwamikaya ogenze noyogera kukusosowaza newera bila nti myaka ebiri egiwedde government ibadde sosowaza byabulamu kya bulimba concept yes ibadde sosowaza byabulamu etya kumanyi sende mekaze tutadde mu kujjanjaba endwadde ezibaddewo ekyo kya bulimba bibadde byabulamu concept yammwe y'okusosowaza ebyobulamu gw'ogirowoleza mu kusasula misaala nedda gavumenti bwe yasosowaza ebyenguudo teyayongeza musaala gw'abainjiniya no yateeka mu projects neekola ki neekola ki bweyongeza omusaala bwesosowaza ebya defense wali owulidde nga bongeza omusaala gw'abamaje gwe gumu ku gusinga obutono okusosowaza kitegeeza kussa ssente enkumu mu sekita eyo naye kyezikoze bwe kiba tekiyambye ku human resource eno olumu wabawo okubulamu essaawa eno pulogulamu yaffe mu byobulamu is human resource oyogedde n'ogamba luli tubadde tufuna eddagala nkumu tetubeera nkumu ggwanga lino ng'amalwaliro gakaaba teri ddagala tetwabeerako nitugendako ne mu National Medical Store nga eri amalwaliro bu health facility bwaffe butugamba teri ddagala ffe mu parliament twayisiza ez'eddagala nitugenda mu National Medical Store kiki obuzibu buvaawa twakizuula nga bano bagula ne balwawo litambuza ne lifiira mu store ne balyokya bwe baba baliguze ligenda bweriti mu bokisi gwolowooza bokisi etuusiza ddagala bwe yeetoolola bweti waliwo ze twakwatirangamu kondomu nga batutte bokisi lya ddagala lya malaria naye nga muli bajjuzaamu kondomu mu bokisi obutono kino ekinene ekyokungulu kiriko malaria drugs akati gwatunuulira wali ku sitoowa ebiyingira omanya eri omusujja likoze ki liyingidde mu kalwaliro keewaffe eri nakifuma kozi baleese kondomu liri eddagala lyennyini balikoze ki kale ekiseera kyatuukanga ebyo byonna tubimazeewo essaawa eno ekizibu kya human resource tuyinza okuwa minisitule ya health amagezi nti abaffe gye mubadde mugenda okuzimba kasheedi abalwadde mwe banaatandikiranga ku ddwaliro mukendeeze awabadde awabalwadde 1,500 ate tuteeketeeke abasawo kakati ekyo byebintu ebisobola okwogerwako tutambulira mu budgetiemu within the sector nitugamba kino kisaawa eno kyekisinga kino obukulu ebyo bye tulina okwogerako naye ekizibu kyabano it is not a one off bw'oba ogenda okuzimba kasheedi kali kugambye it is a one off bw'omala okukazimba omwezi ogujja tojja kukongerako naye zino ezaabano buli mwezi zirina okubeerawo akati you must be sure kyekiri president kyeyali atugamba nga tugamba tuzongeze naye tuzongeza naye tunaazimazaako kati olaba kitukutte musawo nanti akankwa eddakiika bbiri nga tumaliriza neyanza nnyo mwami kaya nga mmaliriza mbebaza olw'okumpitaku ku ku sho eno era nga mmaliriza njagala okuwa buno obuwaka tife ngaffe abalindiridde okukakata tetulina muntu yenna gwe tulwanyisa tetulina buzibu na gavumenti wabula kyetusaba tusaba batudeploying tugende tukakate tumaleko omwaka gwaffe mirembe tufune license naffe bazadde baffe beyagaleko nga tutandisa okukola nammwe mufune kantu ekyokubiri tusaba gavumenti naddala okusinziira ku presidential directive tusaba contract z'aba intern nurses ne ba intern pharmacists zikorektingiwe bafune ezo sente ze balina okufuna kubanga ffenna tubadde wano nga twogera nitugamba nti ekizibu kya prioritization tusaba mututeeke ku mwanjo ffe nga ffe ab'ebyobulamu naddala ffe abali mu kukakata kubanga era wenna amala n'enkuguka n'enfuluma n'enfuna license nze ngenda okukola ku maama wo nze ngenda okukola ku taata wo tusaba intern nurses bafune sente zaabwe 2,200,000 ate nga tezijja bwe nti ffenna tukimanyi nti ziri tax naye naaka akati tusaba gavumenti ekatuwe omwaka guno nga tutandika contract zaffe zijje nga zirina right allowances ne ba intern pharmacists
million zaabwe bbiri n'ekitundu ne ba intern doctors million zaabwe bbiri n'ekitundu ekirala nga tutandika nga tugenda tutandika okukakatibwa kwa kirimu ebintu biringa bibiri wanu mwabagenda babasindike mugende gemulino genda ekyokubiri bwe mugenda akasente kamu mukagalanga bukalina okujja kajenga bukalina okujja tuleme kufuna instances ezokubeera nti mzadde wange agenda feelinga burden ate nafeke nyini obera frustrated ugambe enzo obusawo nasoma bwati twagenda soma obusawo buna abasinga kufenga kye kiloto kyaffe. It was my dream to become a nurse, so I really don't want my passion to die just because of frustration. I am very ready to serve Ugandans, to give them the best health services as they need. Thank you. Edda chikabiri. Tweyanzanyo. Obedo linako ya galo kuhunzika na koke nkusazamu ti uja kaleta kaleta kati. Yes, mkanzo kengate kunancha. Wetuwa yutandika Federation ya Medical Interns. Tuwa ina moto ila tuchajitambuza. Here to serve the nation. That is the motto of the medical interns. We are here to serve the nation. But as we serve, tuina oath, ono ya choge de chasent, tuina oath, tula ila feba, doctor nga tula ila nga tuva mu university. Magamba, may you serve, but as you serve, may you enjoy. Eh? May you, this is an international oath. Where is that? May you enjoy the environment, the service you get as you take this gwengo osaze okwata masira go muntu okugenda mukyenda kye ojemo obusawo obwo odemo okisale okiyunge bo vayo boti botumyayo kefu javas tewali bo tewali bo bikubanga nawe kyokoze kirungi kati honorable olokuba nyina obudde kutono sija mudamu yagambye nti one, sente zetu discussing as a budget 2023-2024. Siza eno remaining small half. Kubanga bano, ekitundu ekinene cha omwaka gwa bagenda chikola mu budget iliyo kola chi? Ejja. Ejjako. Era, honorable minister anoza bwe yabadde present, ya presenting ze projections za budget iliyo kola chi? Ejja. Ejja. So, tetuli wan eno, tuli wali chi? Ngira mu maso. Era kyovula banjagala engeri gyoyina ba MP boyogera nabo njagala kutunula mu TV point mu kamera bwana nkoole buli member of parliament ba parliament ba MPs muli 529 plus mugende mu sete serezo mugere ne speaker mugere ne ba commissioner ba parliament mugere na buli omu mukwate obumbi obwo enkaga obwetaago mwaka mulambo okusasula abasawa ebi enkumi bbiri mulukaga mubuteke mu budget ministry y'ebyobulamu ereme kubaako na kyekwekwasa bano bato baffe bagende malwaliro baweereze bannayuganda ekyokubiri ministry y'ebyobulamu ekwatagane ne ministry y'education bakole focused long term planning for the numbers okulaba nti ba specializing doctors ni bano ba intern nurses intern pharmacists intern doctors baba tekera ebintu bireme kubanga bya biringa bigwa bitalaze so eyo ezo songa nkule kyokusatu ebyobulamu si just basawo ebyobulamu kitegeeza ne ddagala gloves kitegeeza nibyo tukozesa byetukozesa honorable yagame nagame bibinji nenjagalo kimenya kubanga sinacho ogerako ebyokozesebwa bikyali wansi. Budget ya National Drug Authority ndoza bako emyaka esatu okugezaako jongerako. Population yavaayo eri mu 20 eri mu 50 million almost. Bana Uganda bonna abasinga healthcare bajija mu public health facilities. Ne mama wange nze ndi doctor. Naye we yarwala recently namulese mu public health facilities. So, fena tujetaga. Ekisembayo ba honorable members ba MP ne ba government official. Government tujisaba. Ya tugambi twagala baje ebyobulamu babifune mu gano marwaliro ate bwe baje tebaleeta nnyo sharp shooters kututisatisa na bantu bambade byambalo owulira baje naffe tubajjanjabe basobole okulaba
kyetuyitamu nga tujjanjaba abalonzi, kyetuyitamu nga tufuna obulamu. Naye bo buli lwe banaagenda e Germany ne bagenda e Kenya Nairobi, kubanga yo waliyo ebyobulamu ebiriki ku mutindo, kigenda kweyongera okunafuya ebyobulamu olw'ensonga abatukulemberamu tebamanyi kyetuyitamu mu ngeri yaki ya bulijjo. So awo wenkomye njagala okumaliriza nga ntumira abewange n'abemawokota musajja za Ssaabasajja, abantu bagende bagule emijoozi tugobe nawookera wa Mukenenya mu ggwanga lyaffe Uganda. Kanso obumbawumba otunuulira ensonga zonna, ntunuulidde budget tusobola okusaba supplementary, tusobola ogenda nga tulobola ne tulobola kubanga olw'okuba honorable government emisaala misaala tusobola okukyusakyusa nti tuli mu ministry ya byabulamu naye katuwe priority. Byonna gw'obitunuulira otya? Webale nnyo. Waliwo munnange mu kisiibo muno saawaawo nga mwenda ez'olweggulo ng'ekisiibo kimuyiseemu n'agamba naye oba nakkuta bw'anaatuuka okusiibulukuka. Olwaleero mu kunyumya kwaffe ebirowoozo biba byesomba olw'obukulu bw'ensonga y'olwaleero ebyobulamu. Naye kimu ku bijja, bambi gavumenti yaffe eringa erimu abantu abazikiza b'omuliro ng'ebintu ebisinga obungi bigituukako ne yeekanga bwekanzi. Njagala okubuulira waliwo kye bayita Students Loan Scheme. E Tanzania baakikola, bawa abaana ne babawola ssente, naye abaana abo babakusuwa ddiiru bwe bawoze ssente nti bwe bamala okusoma bwe bati bafuna omulimu nga ne gavumenti yeegubawa. Kati omulimu ogwo gavumenti kwesolooza n'eggyako ssente zaayo ne ziddayo. Naye njagala okutegeeza bwana Kaaya nti Paalamenti yawuniikiridde ng'abaava e Karamoja ne mu bitundu bya Mambuka mu North, abayizi abaatandika okusoma nga bali ku looni eya gavumenti bawanduka dda mu ssomero. Ne Libya yakolanga bwetyo ng'ebawa looni nga buli avaayo Gaddafi amuwa omulimu n'ennyumba Abalibya baagamba aluddeko ne bamugoba. Kati so onayono ye eyo tebeere ensonga kuba yo tagikoze eki. Pointi gye mbadengezaako kugamba nti enteekateeka omanyi yenna anaalemererwa alemwa kuteekateeka. Abalibya baagoba Gaddafi naye waaliwo obuyambi okuva mu America. Tulinyumya olulala nzikiriza olikaza ngabantu nimubuulira ebintu alyewuunya nga tunyumya byabufuzi. Kakati ekirala bambi gavumenti yaffe omuntu anaalemererwa alemwa kuteekateeka. Gavumenti yaffe esaanye okwongera amaanyi mu kuteekateeka planning mu buli sekita nti omwana ono bwe mba muzadde bw'anaaba atuuse okugenda mu top class anaasomera wa P7 anaagituulira wa. Ekigambo ekyo kikulu. Kati yo gavumenti bwebanga nayo bigigwako bugwi kiba kya nnaku. Budget resources ezo nga betuzoogerako mu Paalamenti kubanga president yalina okuleeta budget constitution bwegamba. Naye budget eyo erina okubanga eri comprehensive mukyo ng'erina ebintu sectors zonna ezikoze eki ezikapukyalinze. Okukopperera ng'okoppa mu budget z'abalala mu manifesto z'abalala naye n'otayagala bayita kubabuuza ndi bw'oyogedde ku bonna basome otegeeza ki? Bw'ogamba okutumbula ebyobulamu otegeeza ki? Consultation ffe tetuli ba consumers of ideas bannansi bano abasawo tebali, they are producers of ideas. Okuyita abantu abo ab'ensonga ng'obabuuza mwagala kukola mutya? Mukulu Kaaya nga mmaliriza kankugambeko ekiri ewaffe mu profession yaffe kuba mpulidde mwogera nga mugamba abasawo bano batwala mu private. Tulina ekizibu
Ikwena ninao mutabani agenda ko agenda kola lupapula ingire. Aha. E. Tulina ekizibu mu Uganda. Amasomero gaffe. Nze nakula tata ngamba. Olina kugenda amasomero ga government. Siwe kikyali kati. Kituufu. E Rwanda. Amasomero ga government gegasinga amaanyi. Mm. So saga private. Mu Uganda siwe guli. Mbulirayo minister oba member wa parliament. Ayagala ababe bagende mu ga government. Alikewa agamu. Nawe bata agala kujia kutubwa jani. Mwana amaluwa aliro. Mujukana temuli duwa aliro lijajaba. Chovola baba kungu bawa na baba tuwala mwaga kani in Nairobi. Tetufuna. Tumuli duwa mukisa. Okufuna yo ava, omukungu ava mu DRC. Na agama nchi. Bamu je mu DRC. Na mamu weleze chirubu. Ondelele. Bamu wujanja miyobu kolachi. Wengizo. Singa. Tetuchirina. Mm-hmm. Kale no. Tuchaina umutawano. Okusoso wazebi ya fe. Abantu bafe bano kubate gekera buli omunga ina walaga. Ochimanyi nti government ya fe. So kuro kuwe mirimunga mituwaru. Ana. Mm-hmm. Ana. Chokabuli muzada azaru umwana. Yagaru umwana wafu nechi. Omulimu government. Planning and take. Webale nyo mkulu kaya. Ina robo tumalizi. Webale nyo no kunjaza nebano. Baba yes, sema tesa balungi. Tue ya zenu. Nziki zikanya nature hawa sawo. Okufuna sente ziba mala. Echo tuachitesa. Parliament. Government. Ne president ike njini nakiziganya nacho. No kuandika na wandika. Era. Abata naba kuchiteka munkola. Naba kuchitekisa munkola. Mulibali ya zamanyi li hawa sawo bano. Kwezo okubaawo obuzibu wano na wali. Mm. Na ye engagement chikuru nyo. Ulisawa, mwomu ino kuhita hawa kule mbezenga bano, ababa sawo. Atite mulinda, mwoba malekweka andaga. Exactly. Mumumanye, ntikati, ekiseera nga chiise nga tetuogera. Mubayite. Kavu mwekele, ulida mweka andaga. Nutachi alimu yekele, mwakamuno ndemirundi etano. Nga besi jago. So, engagement chikuru nyo. Ate ye kati, kuleve edisi ya akole bibi tugamba. Kupanga bano, si mirundi mingi nga basi sinka na ye. Bano, uli ya malo kusamu nkola, nechi wani konachi sao. Kale, mubawe senteze veta aga. Echa deployment, echo chote chidi kona kuhuza. Kupanga it is part of their course. Mm. Omugami tofuna license, nga to position. Ni hati tumuwa de. Asobolo kumaliriza. Tualibale tuchisoso waza. Nesula wanga tuchigusa. Nzimba uwe ya mu. Uonawe na asobolo kuogelela kusonga ya mu. Nja kujogelela. Ate nsobola. Ataba baka amba inabe ampuli didamu. Nabu nsobolo kubagusa. Ngawe chiri ndi. Cha budget dako. Lazima. Tuja kuluwana tutabe. Nga mungeru wako sente. Kuwange vyobula mu. Aga mubula mbwe vugaga. Bino bina byona tubikola naye atali mulamu takola ki tabinyumirwa mwebale nyo mwebalire ddala njagala okwebaza abetutambudde nabo abasawo mbebaza atubadde ne munnamateeka ne yinginiya nange owamawulire ate omusomesa kigamba emirimu egisinga okubeera emikulu nange sebo nsomesa abasawo esebo bwe nina bwe nimukola njagala okwebaza abatambudde nafebe tukoze nabo timu yona Godfrey Mbuke yateeka program. Wile Kalanzali nana yeba akola nabo wansi tamale jali programu ene ja kudibwa mecha kusawanya ezo kumacha mbajukiza olwalero mazali wa gasaba sajja Kabaka atzingido omukaga Sunday tugende mu lubiri fenna tugweyo tugende tuberenga twetaba misinde ejo obujozi webuli emijozi wejiri banange tujumbire amazali wa gabene bagaliza ekirungi. Thank you.